Kusawa ngasatu nechitundu ezo kumachia, kuruna kurokutano wetu watu kide kutakalino, okulwanagana twasanze kwatandisedda wakati wa Banyole na Bagwere. Buli ludda lulumiriza nti lwe lulina obwannannyini ku ttaka lino, ery'olutobazi newankubadde nga mu mateeka, entobazi gavumenti yezirinako obuvunaanyizibwa. Abavubuka abato okuva ku njuyi zombi bakeera kunganyizibwa, ne baweebwa ebisso omuli amajambiya, amayinja n'amafumo okwenganga omulabe. Eno y'embeera buli kaseera ebeera mu ttaka lino erirwanirwa wakati wa Bagwere n'Abanyole, ng'oggyeeko okukozesa amayinja wamu ne obusaale, bakozesa ebintu ebirala omuli n'amajambiya era ng'abasinga obungi bavaawo n'ebisago. Eriyazaali Wandera na Juwanga y'omu ku baduumira ekibinja ky'abavubuka Abanyole abakuuma ettaka. Ono ne banne bagamba nti kikafuwa okukkiriza Bagwere okukozesa ekitundu ekitali kyabwe nga tebasasudde busuulu. Fete tugenda kukoowa wakira, tugenda kulwanagana na Bagwere oba tufwa tufwe olw'ekyalo kyaffe. Bagwere batutema, bakateme ente, batema abantu era n'abantu abalala bafwa. Ze kutaasa ttaka lyaffe. Tulina olumi bungi mu ttaka lyaffe. Bagwere batulumba. Kale tulwanaganye nnyo ebbanga ddene. Ne tubagoba naye bagaanye. Gavumenti tetuyamba. Tukitegeddeko nti ku lwokuna waliwo ekibinja kya Bagwere ekyalumba abakyala abaali balimira ku ttaka lino ne kibakuba emigo nga kw'otadde n'okubasobyako. Abasi beefwe ni babakozesa, baatema abantu ni beeta. Kale gavumenti etuyeede ku nsonga ye Bugwere. Tujja kufa n'omugwere wano mu ttaka lyaffe kuba tulimiddemu myaka mingi. Abajjajja beefwe nefe uhuliyemu humaire huti n'amataala njeshina njesalo. Waliwo n'ebirimu omuli wotameroni, kasooli n'obulo ebyasayiddwa. Enkaayana ku ttaka lino zasajjuka mu mwezi ogw'omwenda omwaka oguwedde. Abagwere bwe baagaana okuwa Banyole obusuulu ku ttaka lyabwe mu kitoogo kino lye baali bapangisa. Eno ye yali enkola okuva edda era ng'omugga n'amataala gwe gwayawulanga enjuyi zombi. Abagwere nga bakulembeddwamu abakulembeze baabwe bagamba nti kiba kyakubanyonyonta okusasula obusuulu eri Abanyole ng'ettaka lino lya gavumenti. Mu mwezi gw'ekkumi omwaka oguwedde, abantu bataano be baafiira mu kulwanagana okwekuusa ku nkaayana ku ttaka lino. Kino kyawaliriza ssaabaduumizi wa poliisi mu ggwanga Jano Kale Kayihura okugenda mu kitundu kino era n'alagira abasajja be okuyibwayo bakume emirembe. Kyokka we tutuukidde mu kitundu kino tusanze abasirikale babiri bokka nga be bali ku mulimu ate nga nabo obwedda tebalina kye bakolawo okutaawulula olutalo luno. Oluvannyuma aduumira poliisi ye Butale jazze n'abasirikale abalala, kyokka n'atubulira obuzibu bwe balina okukuuma ettaka. From here to the bridge only is around 10 kilometers. So you cannot deploy in all this straight. You deploy here, you hear there is a problem somewhere, and you again have to drive up to town to join. So that is a dilemma. Ku kyalo lyame ekisangibwa mu disitulikiti y'e Budaka, gye tusanze Godfrey Kyenyi, omu ku bantu abakoseddwa olw'enkaayana ku ttaka lino eryogerwako. Ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi oguwedde, Kyenyi agamba nti Abanyole baamulumba ng'alima ne bamutemako engalo ku mukono ogwa kkono. Ono n'abaana be basatu n'omukyala kati bayagga kubanga baamuleetako obulemu. Abaana ikata nibagona nzala era ng'ombona ano n'okuwonda ku nti mbeere musaza omunene n'ataano mpoirewo kuba tindya ika nsingo nawugona enzala kuba engalo niyala empeesi okulya. Ku kyalo Buyembe ekiriraanye Lyama, Rajab Gadebe tumusanze mu nnyumba ku ndiri nga n'okutambula tasobola oluvannyuma lw'okumenyeka okugulu ku lwokusatu mu kulwanagana wakati wa Bagwere n'Abanyole. Niye bantu kireke damage eyo baetera ibale yakubira aliusungula ng'owona igere ekyonga ekiraho kityo kiusungulika kyonjo na kikyuka nagija nkuiruka ti nsobola kuiruka. Mu Januwali w'omwaka guno minisitule y'ebyettaka yayerula empenda endala mu kugezaako okugonjoola enkaayana zino. Kyokka Abanyole ensalo empya baziwakanya era empanya ezaali zisimbiddwa ne bazikuulayo. Sizoni eno netuvaako netusalima mu nnyanja omwo ewaffe eno ettaka lyakala dda temuli kintu kyonna. Kale tusaba gavumenti otukwatirako erambike baganda baffe bakkirize buli omu akomewo akoma. Tulimamu mutyere ati anti be tulimamu mironi bijanjalo duuma wovyo wulikimo nga tulima omono wulo ati n'Abanyole bazwedi batutulugania. Wabula newankubadde nga minisitule yayerula empenda ekyalemeddwa okuvaayo n'alipoota erambika nti oba ensalo empya zikwatagana n'enkozesa y'ettaka. Habat Ziwa, NTV Kusawe Mu.